nti ebibadde biyitinga na kumikutu si bituufu naye nga emirimu gigenda mu maaso era nga giri ku standards zennyini international standards za Namboole. Naye nze saagala njogere bingi kubanga Kafulu we Namboole project manager engineer wa Fomulungi engineer Kidemuka ali wano era njagala mubakwase abaweereza ebisingako. Amanya gange nze Lieutenant Colonel Peter Seku Kidemuka nze engineer wa project eno. Project ebadde ya mbirigo ngobola ba mulimu ba politician mulimu buli kimu tize general project ekwata nsi yonna buli muntu atunulide no project najitandika 2021 that is 2021 natandika no kisawe ku gazette kuchizimba ke kikomera kikomera na kimaliriza kati kiri 100% done chantwala ke billion nga 3 na million 8 we namalirize iyo ne bampa okutandika ukisawe kyenyine kino kirongoza twakola ebintu bingi tukoze ebintu bingi tubadde tulina okimenya tubadde tulina okuteeka mama senyaza mapya amazi buli kimu ekisaawe ekipya ebisaawe bibiri bibiri waliwo kino kye bakoleramu okwegezesaamu nga training nebabeera kino kye bakoleramu competition tubikoze byonna biri ku mutindo guli ogwa waggulu kati bino bibadde bitinga neyo mawulire nti twakola substandard work ebibeera bolokoso ngubu manya abantu awali akasente buli muntu ateekawo baagala okutunonera manya Ninga UPDF top most twagala quality second is completion on time leranga wembawulira world over munsi yonna ebisaye babirongoseza genda ku internet esere kiwanvu nyo ekitono nyo kyo nno kutwala ngolongose ekisawe yoyera myaka 3 ne kati fe tugenda kutwala myaka 2 oba ne kindo boles kumaliza kino kisawe kubanga kati twankamala wano wanutumazeewo weeks like nga 2 so tuli bulungi tugenda myezi abira isore tugenda kukimaliriza bulungi era kigenda kugwa bulungi buli muntu muna Uganda ajja kujja wano eyagaliremu esente esente gye batuwa kisaawe zino zonna okukola katwala ne fence ziri budget esoma billion 9.7 naye kati ze banta watu wadeko basoka ni watu wa billion 3 ne million 8 kati ne wadamu ne watu wa billion 7.6 Zona zona bogata mchiringa watu wadde watu wa bilioni 8 te watu wadde ko katu ola longo miezi nge 5 mama we yali anovesa tu tubadde tusaba sente ngobu bumanyi wali ebintu biva wa weru ebyetaga okulagiriza kati bamalo kubikola babikola kyetaga 100% payment then the web shipping cho je kitulete demo okola ki okucherewa nenga sure fellow Ugandans kisawe kigenda kugwa mu bulungi atene quality kati Kumi na msanvu ezo zigenda kuweleza waweru bintu bisigadde bakoleki babisindike nga fire fighting doors bazimaliza net basola zisindikanga tubawade balance nga floodlights ziri onu si newe zituuka e Mombasa tulina kusasula the balance before they are brought here so ze kumi na msanvu zigenda kumaliriza did part of the budgeted money it is already spent money sente twazisasula dda ne tulinze zituuke tusasanye tumalirize n'omulimu oloza kafe eno yali unfair mu report gye yakola ku government substandard Kafe kisooka obusozi ffe twabayita twabasalira tiketi omulundi ogusooka ogwokubiri ffe twabayita bajye batuwawuleko tewali muntu yayita kafu taze ku inspection naye neewunya hawo vasi magolinga ripoti eno bagitwale mu paliamenti tuwozi simagoli nobody called we are the ones invited them bajye batuwawule then bajye for inspection so kyalinga okuba ebigezo twabayita mutubire kiki kyetaagisibwa twabayita ogusooka guno gubadde gwokubiri abadde tanaawo official report tulabe efulumira mu paliamenti tokiraba nti waliwo abali basasamaza nga waliwo kyebagoba nenga there is what we call holding capacity ye capacity n'omuntu watula nenga atunula in all direction nga twali ekimuziizaako kati olaba bw'otunula ekisaawe ekyo olaba waliwo empagi ezo kolo muzezo kati omuntu atudde mabega aba tasobola kulaba ino wabeerawo ekimuziiza otalaba bulungi kati ezo siti zonna eziri mabega wagundi tebaabala babala ziri zotulamu ng'olaba buli wantu nebafuna 38 naye ffe contractor ne client naba consultant bagamba tuteekemu ezo seats zonna zijja kutuyambako waliwo bana bajja tebasasudde maybe aba security maybe abaki babeera ne batulamu naye nga the declared seats bajja kubalangako sente 38,000 ne ziri endala they are not the so called holding capacity the other ones are called kill seats zijja kubeeramu for the purposes of accommodating other people bana bazemu biki sina wentu laba escort si tokiraba tozire same kana mu rekaga sibili kwa instruction ngafe maje tugamba yes
Ninga ino engineering as it timelines. Tosola kungamba nte wenkokotu. Njiwele ero enchanji zimbe kwa jia kuatika. We must follow proper building guidelines. Echo vachimanyi. Sagala bana Uganda ba nenye nyonti sisi maliza mu 2 weeks nenga ndoze era kija kubera rwedi nafe tujja kugeza ko kiro ne misana singe bade kusamba mupira wako gura kaunga nandi genze nengo ne this is engineering, there are timelines for everything, yeah, but they are just, we are getting a place where to put them ngenda uchikola ko muwangu, we have the power, we have the authority. I've been directed it is a process to know funa kati crane vichi so tujja viti kati viteke somewhere as guidance. Ninda guidance from my leader, the commander and the UPDF in general bambulile tubitwale wa kubanga speaker ngambye mbijeo nange kati nomukama wange je bali nja kubabuza tubitwale wa kubanga mbijijeo njiteka nyingi jiri 10 nenga tugenda zijjao then tukole ku parking area ize sagala nyo kunenye omuntu okogera kumanya go omuntu ayogera nga nacha agenderedde kata bagambo kudamu olaba bali abakozi je bali eri eyo je bachusiza tutute media center twali tujikozewa twali tutesa media center nga tuti anti sawa zo mupira omusana guvera guva kuba meri ne tujiteka ne ono kafu yaji agamba tujitekewa jemirimu kati yo tudamu nga baba atuwa first kafu ya tuwa tulina even instructions put here ne kisawo kuveda ne danga chiri wano media center badewa wali so we were renovating as existing. So the material that we use is substandard. I don't know measurement. Ya jikola ati ya weya yogera. Yalari na which we do things in the lab, tested materials. We use quality material. It's sawe chicho. Mu Uganda or mu East Africa, it is number one. First pitch grown on sand. You show me if it is anywhere. Ate we chiri. Now which one is substandard?